Yes, kawe nabagambe katugenze ku location number 2 okubuuza ku student wa form 1 kude nibitusanzeeyo byonna mubirabe so tugenda kuba tukolanga ekintu kino tugenda kuba tufuteekangayo ngude tuge tutambule ku bantu bafu waje twabasinga okukola bakola mirimu ki nimugitambula nimugesirezi kyekiganye so letu njagala mutugoberere. Obulamu bunsanze enzunga ndyeno n'abagambye ngenda kutwala omukisa guno okulaba nga nkyalira ku baana abo bennyini abayise emirimu gyaffe bangi nyinza okuba malayo omwaka ogujja koze omulimu togukolera ddala mugaana wange naye olwaleero ngambye nogenda nabe ku Fred nogenda olaba ani Jovia ngenda n'abalayi mbadde ngenda okulaba ku Dubai mbona yo obudde bunkutte so olwaleero ndi wano ku kafe wa mukwano gwaffe wakolera Fred Fred, you are a benateka mikono jambi banga si bene nyo nyeso kande mufunila po mwini muna mpola ko ajumani kape nyinge zibadezi mwe sunga zibadezi mkubira masimu Fredi jangweno Fredi jangweno paka kwa yaronda weno kwa mkula gane mwini jayane boswe kwa wanoetu musanzi mchifo wa guga wakorela jagara mchitegele kwa chiloto chuchicha kichiramu saka la mekira mungu soma osolo kubera omu kwabo abenyumiriza mu ki ky'okubeera barista tekitegeeza barista Fred nsanyusa okulaba tujja kweyongeza katuduke tubuuze ku balala akafoko ekiroto kyo kikyali kiramu kasitobera ng'oli mungali mutuufu assalamu aleikum wa alaikum salaam wa baraka.